kuseka busesi. Bili. Ezo za kifula nenge nawe. Ya bili. Ogongo yiyo. Ate kati okuba bitagenda ko. Ate bitya. Eno bili evuddewa. Ogongo yiwa. Ngenda ka tegwa katonziba bubbi. Onziba bubbi. Ene baddeje. Jesigata umude wa stem bajene. Tubireke. Leo kade wakati kuiwa. Aba. Atendo. Ono bamugobi. Bakugobye. Afumbirwe. Ate anabeera awo anatula butuuza awo. Tata. Chichi. Afumbirwa okufumbirwa kyekibi ennyo. Fe abatasoma tetuliiwo. Wasoma to. Akati kwatasoma toliiwo. Sakuwasa toliiwo. Ndi wasoma. Tonangira P5 olowooza kyekinene nnyo. Kati olowooza otandise okunangira. Kati nno sasoma gowasoma. Talina gyagenda kusoma. Kati agenda kufumbirwa. Nze yakera enkya ne muzaala nkugambye agenda kufumbirwa. Namuzaala ddi? Ekyo kibuuzaani. Kati agenda kufumbirwa. Agenda kufumbirwa. Tajja kusoma agenda kufumbirwa. Tonangira kusoma. Kuba nze nkubatula. Ensonga ezimu muzitwalanga mpola. Wakati wano ekibatawanya kutegeera. Gwe kutegeera ono kyagamba naona okutegeera gwe. Oyo tayinza kutegeera n'omulundi n'ogumu. Oli mukazi nawe ng'onkikinalako neeregako ompalampa. Tonangira butasoma. Nedda. Tubeere benkanya. Ekituufu. Oyo ampayiriza mu bitu mbasasomayo. Aba watuuka mu piki. Bitu sagituukamu. Ye alowooza. Owa P5 olwo yasoma nnyo. Nedda. Tutegeeraganye. Eyasomako asisinkanye yasomako. Tutegeeraganye. Ogambye wakoma mu P2. Gwe wakoma mu P5. Ekyo kinene Gaston yakusobola obulira kiwandika olowooza mbu eri waggulu nnyo. Balaga beera oluva mu P3 ne P4 bw'otuuse mu P5. Okuva mu P2 owandiisaawo peeni. Paka mu P5 wakoma abaffe. Tugambe nti olwo wasoma nnyo nawe watuuka wamalayo. Kituufu. Kati njagala kumanya. Ono gwe mutadde mu lutalo lwammwe nga mwerangira okusoma n'obutasoma yazizza ate gwali. Ono obutasoma gwe bubonyabonya ayagala fumbiza mwana wange ku myaka kiri olw'okuba bamugobye. Kati ate bamugobye ku kisomero. Ate addawo atuule. Abasajja tebaliiyo. Tebasobola muwasa. Gw'olaba amaaso takuze. Kale weefubitika enju bino bikususa okutegeera. Kulikayo naye ojja kuddayo. Weefubitika enju sigamye nti weefubitika eggomesi. Ojja kusoma ate ku mpaka. Mpozi nga muzimbe y'essomero eryammwe sijja ziwa. Kakati kyenjagala okumanya ekibatabula. Naye ngamba oba mbaleke mulwane ekyo kiggwe. Okuba olowooza nti Katula gwe nawe. Naye owagome
musomesi nawo tusibye kakanyaga kati nze ngambye mulwane ne mukwatagana ate ero kyawakula luta mutemu abatasoma lwaki batemu abasoma Jamani, unaogenda naye? sijja genda naye Yabeerewo. tokasuka mayinja osula mbirawuli nze sijja kubaayo kyeŋŋamba okutwalya amateeka mu ngalo nakyo si kirungi bino tetulina na kyetuwandi omwana asoma omwana atasoma tebitugasa omwana ateekeddwa kusoma okubaako obulungi sente ezikubuze kati ate omwana yajja okubbulula tutegeregane Kakati sebo nemanya birevu bye bantwalayo kusomera. ekyo si kyeŋŋambye ng'omusajja omukulu yenna nga bw'oteemanya birevu kuzimba nju n'olwekyo era teweemanya birevu kugenda kusomesa mwana kwata akatono kooli ate oli muntu mukulu situkagenda ku ssomero bannyonnyola enkya leero tewali naye enkya bwe naaba nkoze bwenti nenkola ne bwenti ng'omuntu omukulu ng'andeeta yeewaafu ng'eyo tamwewede tutegera bino bye mulwana tebigenda kuba akaana muyina kamu kako wafuna ka mukadde kakati singa wali ozadde bana singa obatundako mitwe okuweerera abalala Yabawasa baba baweddeyo. singa wazaala balenzi nga babajja ku masu wamma mama wefubitika enju ono ajja kusoma omwana ajja kusoma tewaliwo nnyo kibagira ate naawe yiga bwe bakwata omusajja bw'aba olaba akaalaamye okukakkana noga nti owange bwoti ne bwoti naye naawe oli waggulu olinga ali ku ggaali nze gyendabye omwana akuzikitege Kituufu. naye teri agenda kuwasa muwala womutasomera ojja musanga atadde ebintu ebigenda mu kabuyonjo nga bitadde mu firiji nga tivi ajozeza olwo buba butasoma bw'oweerera omwana oba otegese bukadde bwo zezo zebaga nti enviiri enzirugavu zezikolerera engeri kati muwala wo zenviiri zo enzirugavu ezigenda okutaasa wati ebyo ebyovu byotanaaba omwana naye asoma taasomye ompadde mu kisaali Anaasoma. era anaasoma wakuyoza omwana anaasoma taasomye Kandabe. ati bambyokulaba Anaasoma. abafu somesa abaana bajja kujja mwene embeera gyosula mwene